Kalyango Baker akwatiddwa n'akubibwa bubi nnyo nnyo bamubye ne bamusambasamba omutwe ne bamusambasamba embirizi. Abasirikale bali mu bimotoka birike namba ze Tanzania. Abasirikale bali mu bimotoka birike namba ze Tanzania bakubye muganda waffe Kate, tetumanyi waali, tetumanyi oba mulamu, tetumanyi oba mufu, wabula abali ku Masaka Road mwena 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 okuva Mpambire mpaka kwange motoka bidda Kampala. Bingi byegobereganye, abadde ali wakolera Empambire watundira engoma ze, abasajja ne bamusalako ku bajiro lyewe nyini nyini, ne bamukuba ne bamukuba ne bamutumala ne bamuteeka mu bootu ne bamuvuga, tetumenja bamututte. Njogeddeko ne maama we ku ssimu, maama we nangamba nti naye tamanyi bali mukugezako goba bimotoka kulaba nga bamufuna, naye ebimotoka bitwala speed tebamanyi. Wabula ali ekyengera, ali na bingo, ali emaya, wenawena ng'oli ku Masaka Road kusaba ne sekusaba yenna, beera ku bimotoka kubona endala, otubuulire emotoka bikuttewa, emotoka birazeewa. Ntagingira omuntu wo yenna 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 omuntu wo yenna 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 ali ku Masaka Road. Naffe tuli wano tulikola buli ndala yenna yenna okulaba nga muganda waffe tumanya wayo gye bamutute, kubanga tetumanyi oba mufule, tetumanyi oba mulamu. Abantu abo balina omuze bwe bakuba omuntu ne balaba nga afunye obuzibu bwonna, bamutwala ne bamusula eyo gye bamusudde ng'amaze okufa. Beeka mukimanyi mwena mwena muganda wange, mukimanyi mwena mwena Beeka muganda wange. Naye nga embeera yeye eriwo muganda wange, gwe atulaba wenna wenna gy'osinzira okulabira, embeera yeye eriwo muganda waffe ali bubi. Muganda waffe tetumanyi gy'ali, muganda waffe akubiddwa nnyo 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 nnyo, balabika bamusse. Kubanga maama wangambye abadde alaba, abadde ali busala kubo, bamusambye sambye engatto mu bulago, ne bamusambasamba mu kifuba, ne bamulinnyalinnya, jjukira bangi, ne bamala ne bamutika nga takyasa, nga yena alebera. Tetumanyi oba mulamu, tetumanyi oba mufu, tetumanyi oba ki. Wabula tewabadde wakwataka vidiyo konna, era naye ekimukwasiza, ekibasinza okwekwasa, lwakuba mbu wabadde wa recordinga biki biki, tetunamanya kituufu. Tewabaddewo yenna akutte vidiyo, tewabaddewo yenna akoze ekintu kyonna, wabula ye breaking news eriwo, muganda waffe ali ludda. Twagala muganda waffe mu buli mbeera yonna. Emotoka birike namba ze Tanzania, emotoka birike namba ze Tanzania. Beeka Kalyango muganda waffe gwe twali naye mu kkomera ekitalya, muganda waffe gwe nali mbeera naye mu campaign trail yenna yenna yenna, Museveni bwatyo bwayagala okumutta, Museveni bwatyo bwayagala okumekereza obulamu bwe, Museveni bwatyo bwayagala okumalawo obulamu bwe bwonna bwonna. Neffe tugamba nti tujja kwesa amateeka, tujja kwesa buli kimu kyonna kulaba nga tufuna obwenkanya nsi yatu Uganda. Wabula muganda waffe ye tetumanyi waali, muganda waffe tetumanyi waali. Tambuza message, sharing a video, gamba munnagambe munne yenna yenna wasinzira okubeera mutulabe nga muganda waffe alabika. Emotoka bimuwambye, emotoka byamagye ne militare ne bingi bibadde biva ku lw'e Masaka, bingi nyo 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 nyo. Mujagendako mu live ya gundi ya Map Media video, last post video yataddeyo, then mujabirabe ebimotoka bingi nyo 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 ebimuwambye. Tetumanya ali kimotoka kya kumeka kya wakati, tetumanya ali mu kya kumeka, naye akimanyi kimanyiko alabika afudde, kimanyiko kubanga maama we njogende naye ku ssimu nangamba omwana wange simanyi namanyi gamwere taina nagwogera, maama we taina nagwogera. Bamukwatidde wenyine Mpambire ku bamukwatidde Mpambire ku ngoma ne bamusamba samba ne bamukuba, bamukubide in front of his wife, jukira Salongo Mulamba, ne bamukubira in front of his mother, mama we ne tata we, ne bamukubidde mu lwatu mu lujjudde lw'abalonzi be, kubanga jukira Izeroida is a counselor, oyo mukulembeze Mulamba gwe bakutte, ne bamusamba samba ne balaga kitaina kyagamba gwanga, olumaze omukuba, olumaze omusamba samba, ne bamukwata ne bamukasuka. Mama wange ogamba otya Madina Lubega, nkutumiddeko nnyo jajja wange. Bamusambye sambye ne bamukuba ne bamukola ki, ne tetumanyi oba mulamu, tetumanyi oba mufu, tetumanyi oba aliwa, tetumanyi oba aliwa. Tuli mu kaweefube kulaba mwenna ali ku Masaka Road, ali emaya, aliwa,
mwena mwena okuve mpambire ku ngoma kubanga oba mukwatire moteka motoka ebimotoka tebina bakutuka ya de tebina bakutuka ya de ya de ya de ya de ina bingo tebina ba bichali mukubo nebi inji nyonyo tetumanya aliruddawa kona lebo kaliango beka yenyini owe mpambire mpiji kweba kutene basamba neba kubenga to mukifuba neba mulinyalinya mukifuba neba musamba samba munsingo omutwe gona bamututatirika musayi tetuna manyobali mumbera ki tetuna manyobali atya tetuna manyobali ki abazadde bebera alikiride abantu bali mukaba amaje kigira mutusi zako amaje gabadde manje bagabadde gava ku bawa bagadde gava kongo bagadde gavawa wabona nega kuba kansala wabantu nalipoka lyango beka ne bamusamba samba nimagano nimumutta kumbi mwagadde kumutta banangi kwanga mulabye tena chakoze mwanga mulabye kuduka lya timba ipande bya Robert Chagulanyi center mu yatimba ipande byenchuka chuka hiya yala yagamba yagano okubera omuddu musiye yagano okubera mpaka simusiye ya yagala bwenkanya ayagala dembe lye kitegera ya yagala dembe lye ni banange munanyigirize nyindo mpakati munatunyigiriza mpakati munatuta mpakati munatulugunya mpakati munatusiba mpakati bamusambye mu kifuba bamusambye tebamukubye ko yadde walala wonna bamukubye kifuba na mutwe kifuba na mutunga basambye nga tujukira abangi nyonyo baba dengo obulolo ne bamusamba samba ne bamukuba kuba tetume ekiddako niba na Uganda olina kizibu kiyoka kidde ku lugiri okolwa benti batulugunya tusitukire wamu tetulinda kintu kyonna ku lugi tetulinda kintu kyonna waffe tetulinda kintu kyonna wano tetulinda wa neighbor wabula tusitandinge ne bannaffe ababeera mu buzibu tusitandinge ne bannaffe abali obubi tusitandinge ne bannaffe bonna bonna babanyigirizibwa kalyango beka ali ludda wa gumuwambye lwaki muwambye abantu baffe mutwe abantu baffe bali mumakomera abantu baffe banyigirizibwa abantu baffe mubakoze buli kimu mwagala baffe natufensi tugibalekere mutwe ddala oluko butwa tufe okusinga okutubuzaabuza mutukikola kino mututulugunya mututta mutukola biki okusinga ebyo byonna mutwe ddala lumu obutwa tume nti mutusse mututte lumu kubanga kututtira abantu baffe kututtira mubanga mututte lumu baffe namwana mututte oba mwemwette mugende